Omukyalo n'atategeerekese manya nga mutuuze ku kyalo kaabooke amalalo gye gaasimuddwa yasoose okugombebwamu obuwala ku kubuuliza kwa poliisi kwe bakanye nako mu kiseera kino. Ono agambibwa okuba nti yasoose okuggyawo enkumbi ng'eno yeetebezebwa okuba nti yakozeseddwa okusima amalalo. Maama Juma azaalidwa kuno ndi abafuuki kimunna. Nedda tugende, tebanna kuvunaana ku balya. Enkumbi baakoze obuyo gikwatako, kye tebatutagatuma. Mubaagiggya eri gy'ebadde omukyala gye yagironze. Poliisi era eriko ebimu ku bintu ebyakozeseddwa okusima byekutte nga bino byasangiddwa bisuuliddwa okuliraana amalaalo. Nga kambi n'enkumbi bye tugenda okutandikirako okuwuliriza. Wabula tekinnamanyika oba nga abasimye amalaalo gano baliko ebikolwa ebyawongo bye badde baagala okukozesa ebisigalira bya Kezaala. Tuli beeraliikirivu nnyo, tujja bulijjo ne tumulombera edduwa kati situmanyi kye baaziiseemu oba ataddemu mbwa, tunajja tulombera embwa edduwa. Wano nno abatuuze bwe baagalira poliisi esooka esime amalaalo okuzuula oba ng'ebisigalira tebyaggiddwamu. Tugenda okuzimba entaana bamutumale ekkebera tulabe ki ekirimu, oba baamututte oba balina kye baataddemu. Awo poliisi tusabe ejje tuyambe ku nsonga eyo. Tujja kusigala nga tulina kituufu kye tutegedde. Ekyo nga wetuli tukisobola kutuusa nga kkooti etuwadde olukusa mu buwandiike kweyongera kusima entaana eyo kulaba kigenderwa kiki, oba wali ekintu kye bataddeyo ekirala, oba bajjeyo ebisigalira babitutte ku bikozesa ebyawongo, ekyo kinategerekeka bulungi.